صلِّ على رحمنا صلِّ على محمد صلِّ على سراجنا صلِّ على Muhammadin... Ashadu la ilaha, illallah, wahdahu la shari'a, wa ashadu anna Muhammadan Abduhu wa Rasulu, amma badu fa'udu bi Allahi minashaitu anirajim Bismillahi rahman rahim Omu wa Bibiyar starafai na Yonawo Sanzira a faba kogbo zakon Asalamu alaikum wa rahmatullahi wabarakatu olunaku olwaleero ate nate nga bwetukimanye obulungi nti buli lasande kusaawa emu okutukira ddala kusaawa 2ri ezokumaca tuba ne puroguramu yaffe emanyidwa nga amanya obusiramu era ngaen ekutusibwako abasiramu aba ahmadiya era nga muproguramu muno mwetulabira ebintu ebyenjawulo ebyekusa ku diini yobusiramu nosobola okubeera muddiini yo ngaogeyagaliramu noosobola okubeera mu diini yo ngaogimanyi kubanga ffe twasalawo okukusomesa emisomo egyenjawulo gekuusa kuddiini yo sako nebyobulamu okutwalizaawamu twongere okujjukiza abantu abali eyo webubanga bukedde ngaoli bulungi ogamba bugambi nti alhamdulila kubanga ate olimu abo allah bataddeko emikisa gye okulaba nti olnaku olwalera ate bukedde ochasa bangi bali mumivuyo ate abalala bali mubwinike abalala bali mubizibu ebitebereka era nganabo tubasabira tnd sobole obna bayisa mumbera eyo yona gebaba balimu tuli mubudde bwankuba temwerabira so yena asobodde osobola oyita nekamanvuliko oba okufuna ebintu kyona ekikuziiza okulabanga osobola okugenda wona josobola ogenda gambanga mubyokola osobole okufunira famileyo ebyokulya oba oliwo nokufuna obulamu obulungi oleme kwekwasa lwankuba nti sobodde kukola lunaku lwan era ngam ylunau olwalero nyonger okujukiza nti sirinzeka mpise neshekhe wange hekh sbkh yiga hanaseo njakusaba otoyere kumulabi wafe saam tulioke tweyongereyo n omulabi wa, waffe omulungi owa bbs terefyina eyaffe nkulamusaako n'ekiramuso ekyobuisiramu ekisinga obulungi nti assalamu rahmatullahi wa barakatuh alaumee oliblnkulikayo mumbaga yamwenemu yawedde bulungiahalila webale nyo olunaku olwalero ngawenagambye nga bulijjo olunaku olwalero tuze ne program emanyiddwa nga mumanyi obusiramu omunte gwaleero tujja kutambulira kunabi swm bingi ebimukwatako mera nga wetusalawo okubinyonyola tetusobola bimala wabula tutandikire kudurudu sharif kyewaliise oba okumusabira sheikh saib nga twogera ku durudu sharif omulabi waffe yali etaza okutegeera kyo kyenyeni kitegeza ki olwo tulyoke tusimulule etu eryo lyotuletedde yese أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم waala ali ibrahim innaka hamidun magid neyanziza nnyo omwanjuzi wa programm ekibuuzo kyombuziza durud sharif nomaly mu jamaati ahmadiya tulina tems ezikozesebwa nga za nnimi zanjawulo ezimujasanga rupasa ezimu oluwarabu endalanga rulimi ouurdu so durudu sharif yatogeera ku durudu sharif kitegeza solaatu ala nabii salaalhi wasalama kusabira nabi ona muhammad al wasalama emikisa nga wolabantandise jebayitarud sharifukusabira nabimunjogera enyangu kitegeza okusabira emikisa shekhsaaba ao wenyeni nali agadde okumanya lwaki omuntu yaali etaza okusabira nabbi lwaki si ye yatusabiraffe na okusooka kwa byonna njagala tumanye infact duudu shariffu mbadde sigimaze obulungi nti okusabira nabbi muhammad salali wasalama kuno naly agadde omulabi waffe ategeere amakulu ga dudusharifu eyo oba oksabira nabi owakumsabira sootunulamu hadisi ezenjawulo ojja kwesanga hadith zijja engeri etusabiramu nabi muhammad salwalm mungeri yenjawulo so tugamba nti allahumma sali ala muhamad kitegeza nti ai alla a emikisa o knabiuna Yes. Wa ala ali muhammadi ba va sallallahu alayhi wa yes. mm. wasalama mm. kama solaita ta'ala ibrahim mm. ngawe wasemikisa na uh, ibrahim ala salam ala ali ibrahim nekuvagoverezi va Ibrahim inaka hamidun majid Gwe, uh, ila mm. Okay. So eratenderezevwas alahumabaik waemikisala wemikisa nabina muhammad w so wetyo byebim yoigambo byetudamu mubasahaba bamubuza naaumanyi taslimu naye ate okusabira kikolebwa kitya so nabi sanabagamba babere nga bamusabira mungeri eyoomsab mukozi wabib o mungeri mobandala infact tuli bagoberezi ba nabi muhammad sawsm era tugondera quran kyetulagira kuba quran eyo yasibwaku nabi na muhammad w nabi wasam yajja nga nabi enayina abera yakikirira abantu abantu bomulembe gwe bonna so allah subhana wa taala atugamba muquran eyktbw alazab sula e33 ya ey57 nanbasma tugibalidde57 oba tubaliddeko basmala ya ab56allaowkitibwa atugamba nti ina laha wamalaikatahu usaluna ala nai yaayuhalaina amanu alihi wasalimu taslima nti mazima allah ne bamalaika be bagaliza nabi muhammad sawsaama emikisa abange mweabakkiriza nammwe mumusabire emikisa era mulamuse nokulamusa okwemirembeo kino

era kyagamba nti la yuminu ahadukum omumwe tasobola kuba mukkiriza hatta akuna ahaba ilaih minawi wanasi ajmain omuwe tasobola kuba mukkiriza wanamaddala okutusiza ddala nga ndimwagalwa nnyo gyali okusinga muzaddewo okusinga omwana wo nabantu bonna bonna mukwanog ogwolesa ddaladala eri nabi weokusinganabantubbeys so kunsonga eyo nabinawa muhammad m tumusabira emikisa sikubanga nti afunamu no fe abafunamu wettufunamu empeera era agamba muhadif emu nti oyo nsabira emikisa allah oweekitibwa amuwamu empeera kum0 nze mbadde mmanyi wenkera kumaca nengamba mukama katonda mpe mikisa nzeao mm. ndaba wenfunamo ate okusabira ori hate nzenze nechibanga e, chikomao jendi ate yes kakati uh, mu aya mu ya quran ntukuva mu suratu ali imran mm. allah subhana wa taala agamba nabi muhamadi sala alaihi wasallam salam nti kul ninkuntu allah fattabiuni

allah subahanawataaala yagala nyo nabbi ate kino tukiraba nemubulamu bafe bwabulijjo nti woba era nemutabaniwo nenzija naye nga ndi omwana yo nmwagala nonemulaga okwagala si wange nawetomatikalnaso yembeera yemu nti allah subhana wataala woba omwagala then olina okulaga omukwano eri nabi muhammad alwam lwaki banabbi bano infact batuyirawo omubiri kuyiwawo omubiringaenjogera ennaku zino nti ebizibu byebayitamu fe okubeera nga tuli wa nitwenjoyinga k sikyangu alasubuhaanawataala kyagamba titwayagala okuwa obuvunanyizibwa bweneggulu nensi nensozi nebigaana naye omusajja oyo obufunanyizibwa obwo nabukiriza nabwetikka lwaki omuntu abeera valuman jahula nti asobola okukola obutali bwenkanya ku mubiri gwe na wemanyi nti nafsul amar nti om tulina omwoyo ogwo stuina omwoyo ogupikiriza okukola ekibio okukola ekintu ekitajja nti omubiri guno omukkiriza <laughs> Agukola ko zulumu kangambe kan zulumu Yerumya na yanga yes, yeru atukirize design za Allah atenga abera jahula tafayo ntiba nabbi abo mukutukirizo obaka bwa bwa Allah subhanahu wa ta'ala eri abantu tebafayo that's why mumbere singa ojasanga buli nabbi bamuyitanga majinun so nchitegeza techiri ku <coughs> muntu <coughs> kola bibi techiri ku muntu kuberanga eneeisayi mbimubantu nti tulina oumusabiraaa so wane no banabbi okubaita ba magnoon oba abalalu nti abeera ne gol nawe obanga omukozi eki nga olaba omulalu nawe omukuba emigo takufaako agenda bugenzi mumaaso era ttiraba mubulamu bwe mubyafayo nti abalaba bebamweganganyobuli kaseera so kakati nno wetudaku kino waliwo alegation ezirw ezingiwabaganda baffe kusidiyri nti muhamad yali mwononyierbaddenubuzokumusabirayawnnsa unekasabirak abatamanyi ekyo kibalowooza nti tusabira nabbi tilwakuba yali mwononifu e allah tumusabira buli kaseera era bakyogera nnyo nti nabi muhamad mufu aliuaka waemulun okukitegera ntife mujamati ahmadia tumanyi nti buli nab mufu kuba bakireeta ekyo nti nab muhamad yalimnonf ni nabi owaalimuttaka ate owaabwe nti ali muggulu ekyo kicyamu kuba uran ni mu ahadith temuli verse ya Qur'an yonera ganti Isa mulamu temuli hadith yonera ganti Isa mti mulamu se so, uli nabi yena mufu muntu nga abalala yes. erafa erafa eyo topic yena abandala mm. okay na echo chenjaga dokulaga nti abagama nti na, uh, nti yafa yes yafa titufu mu mubiri mm. na ye e, dini jialeta ye Yatefa. dini yoke enamu ileta gena kufa Eraveri. so kakati wogamba nti nabbi tumusabire emikisa nti alabika infact waliwo neveasi zibaleta okuva muquraan nga allah subhaana wataala mugamba nti wenenyes nti wenenye amazambi go era naawe wetwagala okutangaza omulabi waffe akitegere bulungi nti ngawetwagambye nti nabbi abeera representative wabantu ntiallah waba akomandinga abantu abagoberezi ayitamu oli kankuwak ekyokulabirako kimu nti lumu hmn muvaaso ezimu ojja kusanga allah subhana wataala alagira nabbi yisa bulungi bazaddeboyisa bulungi bazaddebo naye nga tukimayi bulungi nti bazadde bannabi bafa yakula mulekwa naye atewaki allah yali badde amugamba nti bazadde bulungi yes wekiraba so allah wagamba <laughs> nti wenenye nabbi simuwononkekali nti ou epresentative ayitamuye tugambaffe tu ki kyetulina course

sibuli ayenenya nfacnti aba akoze sob o tulina kyetuyita stgfar netuba ntigfa ektagia ni omuntu aba akokyairi tfar kusaba allah subanawataa barenga kubikiriratba then ekyo kijja oluvanyuma lwokuberana obadde oyina kyokozesib nkirabira nyo nemumbeera zaffe zineezabulijjo nti attimes omuntu afuna obutakanya nomulala naye ate olwembeera eriwo olwokwagala okuteekawo emirembe ate yeneyenenya naye nga nooluusi yeyenenya ate yemutuufu oligweyenenyaza yemukyamu soojjayo kalikuogambye nti sibuli eyenenya oba sibulikwenenya nti kiva era nga tulina kkimanya nti nibanabbi bantu asobola okubaeranga akola obusobi that ekigambo ekikozesebwa kiri ambi ambi keka mstak nabbi asobola okukola takensobi so si hambi si kibi waliwo ensobi nekibi eri ekibi kiyitibwa ethim naye eno zambi

aano omulabi wafaaine okubanga akategeera bulungi nyo nti akonkagadde nti waliwo obusobisobi nmazambi amanenes omuntu abadde atambula nalinya munne oba obadde ocyuka nomulinya tekifanana nooli agenza okubba byanjawulo so katawa kakulu nnyo so kati oyo akoze ezambi eryo eryenene then jyetuita tawuba posine kano hekh olinga ngamba nti bannabbi bano tebakola mazambi manene abali r kubusobisobi thats y ojjakwetegereza nti ala ategeka banabbi bano obulamu bwabwe okuva mubuto abalabe baabwe abatanabeera balabe na tanabeera nabbi olwaizo oja kusanga muquran nga bamutendereza iwalahiyasinga yes amala ukulangirira nti ndi nabbi nebaliokabagamba ono majunuun mulal ono nayenga tebalinayabaynera banabbi ebiseresna mukuran kojjakulabanga uh, nabbaddemum na ebanga nebanga mwali mundabyekaekikyamu so alah abatekateeka lwake bagenda kubeera rolomodo mm -hmm. ekyokulabirako eri abantu abalala so arah abatekateka nibabera nga batambulira kukuba etufu thasy kyeamba nti nabbi takola zambi mnakola thm hekhsaib jazakumlasanajaza awo mba nkufuna bulungi nnyo era nkakasa nti noomulabi waffe yonna wooli ogoberera era ogezako okulaba nti ofunamu kyonna kyofunamu tuli kunabbi salallahualhi wasalama nokumusabira nti okumusabira kwe gweokusabira nabbi ate gwe afunamu kikulunyo kikulu nnyo ddala shekh sahibu nga nkomawo gyoli tugambye nti duruudu sharifu kitegeeza kusabira nabbi naye ate mu duruudu sharifu eno tulabyemu nti ogambye okusinzira ku makulu gosomye nti tusaba mukama katonda awe enabbi sawasalam emikisa nga weyawa ibrahimu laki ate wano turifaaringa ku ibrahimu ekigambo kino ali ali abantu oba abagoberezieri ali omuntu ebeera in nayen eri alif ngaerikomadda so gaban fai kati wananawe wenjagala okusooka ntangazeemu abantu nti wetuba tusaba ngatugamba nti ari muhammad tetusabira ifamili ya nabi muhammad alahwsalama nti oabeanda ze boka tulina okukimanya nti nabbi abera srifaer abera tata wafe owbmoyowmggiwos era ekyo oanakukyesanga kunabi nuh alahisalam allaeyamusubiza nti nenda kutasa abantu bo abafamiroenda bubatasa

oyo si mwanawo emirimu jemikyamuera toddamu okunsaba ebintu webityo era n alaisalam nagamb yarab nsonyiwa sijja kuddamukusaba kintu kyesiina akookumanyanwafamiryo wabanga alikiookbnasi wafamireyo nkitegea nbabantwnkrmn abantubo

chichi ya liyo gira kwa spiritual uh, son. Aba kiliza. Aba Kiriza. So nabwa chito utubatu sabanti ayu Allah seimikisa kuna bina Muhammad sallallahu. So, ngayi wasa. Ok. Mm. So waneno uh, tuino kuchimanya. Enti, tachita geza. Inti eh, ibrahimlaslam nibabataa etufannanaaa tulabanga nabi eetusinga okutendeza ntiyasinga ate lwaki ibrahim gwebaina okurifaringako ni obaolwana o mulimu amakulu amekuifu munsonga eyo ekisokeadala aowetuba tusaba

nayenga tetutegeza na mm. nti ibrahim yali spirianga asinga nabina muhamadmayiuran ykitibwa nti na alah yeah, agamba mm. na. okay. tu e, e, mm. nti nabinamhamadammini yasinga banabi bona ekyokirio as era wetba tugerageranyiza yina lklabrao ekm eeibalayinakbainmunainomyembwnayepiaaunan niamba ya alah nsabanomuyembe gwange gubale ngaomucungwa guno wegubaze tekitegeza nti omucunga gusukkulumye ku muyembe infact omucyungwa guyinza okuba guliko emicungwa 30 naye ngaomuyembe guli gwensabidde gugenda kubako emiyembe 100 era ekyo twakiraba nti allah subhana wataala eyanukola eduwa enu jetusaba allah okubera nga asasira muhamad asa emikisa ku umma ya muhamadi nti mikisa gi egyo nti ibrahimu alayhi salamu mu progeniye mwalimu banabbi allah weyamuwa bubaka banabbi bajja abadda abululanga eddiini abazzanga abantu obujja naye nat waliwostem weyaoaunabi isa alahi saam onti okuda abulula okasaa naye ate kukya nabiuna muhammad wsaam ate ekyo kigenda kugenda mpaka ku yauml kiyama nti abadde abuluzaabo bagenda kubeerawo mpaka yawomul kiyama y nabi a kyatugamba mhadia m n ala yasubiza nti agenda kubera nga aleta abadde abuluzi kubuli ntandikwa yakyasa de abliwoe baberawo okutukiza ddala kuwekitibwa hazulaam ahmad masihi yalaganyizibwa ate naye oluvanyuma lwokuvaawo waliwo sistimu ya khirafati era nga systim eno egenda kugenda mpaka ku yaumul kiyama kyknyn tegenda kuberanga ekutukaho so okudabulirwa kuno abantu abagoberezi banabi na muhammadi saawasalama kugenda kuberawo mpaka ekitali u linia yni ya hazati rahyo yamakati sekaawo wenyini oyina wogambye nti omulembe guli ogwa hazati ibrahimu alahi ssaratu wassalamu allah yaguwa ebyengera mubyengero ebyo mwemw ali banabbi era nga gwalimu banabbi bangi infact tutuka nokuba nti lunaku olwalero hazrat ibrahim fenna tumanya atleast amadiini nga asatu gammanyi nti yejajjajajja wabakiriza wabanga jajja yasobola okufulumya banabbi abenja ulo mm. kakati spirituality eyo ye ku Muhammad te yes eyo e, ku Muhammad ati yetagisa nyo mm. nti Allah subhanahu wa ta'ala yawa Ibrahim ba nabbi atinga yeduaje tusaba so okibanga nafa tufune ebyengera byeyimu so okibanga takiri mu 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 mu, mu umma ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam nshitegeza nti eduaje tusabe eno taina mugaso so nabwekeduwa yo yatukirira wa allah subhana wa taala weyasuubiza muswauma abamanyi quran ykitiba bulungi muswatujumua nti amawulire gawebwa nti nabi sala laahw salama yajja okuva mubatamanyi kusoma ba umiyi nabaddeabulula ala nasuubiza nti wa akharina minhum lama yalhau bihim

Hmm. allah ngaagamba nti yatwala endagano yaba ya nabbi nti laa atikkitabewahikma buli omu nawebwekitabonebyamagezi femajaakumaul aa maakm oluvanyumanani nabio aja kuja ngaakakase muli nabyo allah nagamba latuminunnab mulinaokumukkiriza tansurunna era muina nokumutasa muina okumuyamba mnab omulala atekkyes ateekwa okujja ate nga endagaano eyo era tukimanya abaala bagamba nti endagano eyo yali banisrael tenabi asobola kualvabadk nti endagaano eyo yakolebwa kansooka nkusomera evaas eno then otegeere lwaki yakawe kakaskubanga akifuna bulung aya esangemusurat al ahzab ayo 8 allah agamba nti waidha akhadna min annabiyina mithaaqahum era mujukirawe twatwala endagano yabanabbi kulw abantu wa minka kanawe muhammad, muhammad wasallam wa yes wa nuhi n ibrahim ne ibrahimu wa musa ne musa wa isa bna mariam nti buli nabbi waja alangirira awa amawulire nti waliwo nabbi agenda okujja oluvanyuma lwange alah kyagambye ntiauminabih nti yatwala endagano eno ne banabbi kulwoabantu niwekinalangirwa nti nabi agenda kuja lminabhmuina okumukiriza eya endagano ibrahim yajikola na buli nabbi aj agamba waliwo na agenda okujja musa alahisalamu yalangiye okujjakwa nabbi muhammad salwlm osoma tnom 1818 ebyo bnnabenna birabika nti nabbi oyo wanajja mwina okumukkiriza ne esa o naye yalanga nagambawane byokubagamba bingi naye oli wanajja temujja bisobola naye wali wo aja okujja so buli nabbi alanganabwekityo nabi alaihi naye yalanga nti waliwo agenda okujja isa buno mariyama ku nkomerero nabbi agenda kubera nabi okuva mu umma eno so oli sindikibwa eri abaana ba isirairi mu, no? mu umma ya sallallahu alaihi wasallam waliwo nnyo embirane uh, na wasinga e. tuulire eriasa tba tumaye atemnaye muisrar akomaoanetutka e. ah, nklinda na nuk, ttlaba esb nrituganayena tetuina kakola yawandikiwagambasaakomanalnd mm. ktegeoswakddwakudda mm. kuba nabiaa agamba tikaife atmwianazala bmamngaava yes, metnabna avam So si kuva mu Abafute bada. Abafute bada. atwyanzizanoana wanweyeninakusaakirize mulai wafe mwe kuuvaka sofa wetuinahko anafa baise kumitimbagano aambaawawabaraka bashekhi mwevale kuwereza uvaka vo tuvufunye vulunjinyo wakaadeomanya mulalaagamba amk warahaah wabaraka mashekhi mweale kusomesa busilamu kunsonga ya zaka nze mulongo mubaraka asalamualaikum As warahmatullahi wabarakatu omulala agamba thank you for preaching our dea sekhs um, wakhwale fatiha mm. ate tuinaho nomulala agamba assalamualaikum warahmatullahi wabarakatu mwewale kuwereza nsaba allah abasime nze hawa uh, kasana Uh, asinzidde luwero um, abantu mwana mwena, mwena tubabuza ko yona jemuli mwebale kujekumirako mm, tuinao nomulala agamba asalamualaikum As warahmaulah uh, really um, Omar from ndeje abendeje namwe naffe tubatumiddeko asalamualekum warahmaulah mwebale kutusomesa majid tusime owekakobaubaka bungi nyo naye okusinzira kubudde nja kusoka mbukomiawo s ngankomao goori tutunulidde durudu sharif era bingi nyo nkakasa omurabi waffe olunaku olwaleero byayize naye waliwo ebintu ebimu byenjagala tukwateko nga nowa amasimu oba ori awo naye weyetegeka akanamba kali awo bajja kuba nga mukaja kugundi naye nga woba okuba esimuyo oyina okumakinga shant ovira tv netusobole okufuna bulungi oba nekibuuzo oba obubaka obwokusiima netubanga tubufuna bulungi nnyo so njagala kumanya emigaso ja drudu sharif kubanga bingi nnyo byotubulidde okusabira nabbi naffe tufunamu ebimu ku byo tubifunyemu naye kakati wano njagala omulabi waffe ategeere bulungi nnyo lwaki tukubirizibwa buli kaseera okuba nti nabbi tumusabira mumbeera ngaeyo bwetyo yese okusooka kwa byonna ngeetwala byevaasi ya quran entukuvu nga allah subhaana wa taala atukomandinga atulagira nti teeka obanga webala nti oli mukkiriza sabiira nabiina muhamadi salaaliwasalam era weekitiibwa nabiyina muhammadi salalwasalam agamba ku lunaku luli olwenkomerero abantu abajja okusinga okumbeera okumpi beba abayitirizanga nnyo okusoma durudu sharif oba salatu ala nabi oba okusabira nabi na muhammad salalaali wasalama emikisa nebajja okusinga okumubeera okumpi nekirala ekikulu ennyo mukusabira nabi na muhammad salalaalaii wasalama eswala zaffe imin esaala zaffe zikkirizibwa mumaaso ga mukama katonda agamba nabi na muhammad salalaali wasalama nti bangi basaba naye eduwa zaabwe zasae sala zaabwe zibasabye nezisigala wakati weggulu nensi nga ziri awo zirengejja tezituse lwaki muduwa ezo zibasaba temulimukusabira nabi muhammad abasinga agamba nsaennaye alla tanzikiriza wakuba omanyiwebasaba era nabiyatuyigiriza ntioba osaba tenderezamkama katonda

weba okay. zebi yengeda biyakuwa nyuma mm. sabira nabina Muhammad sallallahu ah. alayhi wa sallama In words, sabira wa ganzi jari Yes So okay. ulufa nyuma sabira nabina Muhammad sallallahu alayhi ed wa Then, obeli yungu osaba Eduwa jo ya Then, ina wabange roma zo kusaba eduwe yo Tendeza katonda Okilo zingeno oh, kustendeza nabina Muhammad sallallahu alayhi wa sallama Nukumu sabira ya mikisa abalala naawe ini ritan katonda naawe atukiriza obwagaziakiriza eduwayo nawe ekwataku nti osabidde omulala naawe owetaavu obufuna tewerabira nti amasimu twagaguddewo era wenna wooli osobola okuba ku simu eyo gyolaba ku skrieni yo tusobole okuba nga tuddamu ekibuuzo kyo akuuseeko oseansubia tujira tugenda m hao aleikumusalamu warahmatu mahamad matovye sebo kale esebo namwe mwebale kujekumirako abadde ibaza webaza naye omulalahelo

helo karesego nawewosinzi damanya. ibrahim sebo kibuuzo ei tukifunya sebo isa yafa shesaiu kusinziira ku biliwa sofa tulinaho ebibuzo ibiri nga wetweyongerayo ono soosa avadde yebaza webaza abadde muhammad ate o mulala mustapha okuva ekaciri yagamba nti abaahmadia nti bawulira nti abasilaamu abaahmadia balina nabio wabwe kino kyogerako kisebo ekintu ekyo

miza gulamaajiramuwamiria gulamajiramuwa nkugambakwaketagia omusomo nona avadde omplannga aatusomedde nvasi nama nga ala gamba ntera ye agambye nti yeokusinzira aya jakotinze ni yesyafasyafa ate fetumugamba nti tali ooba yafa ngaate yamanyi nti mulamua ogwo nago gujja kuba musomo infac gujja kujja na ahmadiya kuguleta muleme kuwulira ngambo nti ate baliwe batwebatwe batino ekitegeeza mu fuutifuuti oba mubufunzi obwekitalo nabbi wobusiraamu yenabi muhammad saal wasama naffe gwe tukkiriza ate era enabi wabasiramu bonna wanabi wa men enabi wensi yonna olunaku olwaleero ate nga haat esa izo nsonga mpanvu nnyo naye nga kusinzira ku kuran mbu nawe kenyini wekuotingidde aya awa kenyini agamba nti ye wakufiisa isa alehisaratu wasalamu soekyokubeera nti omulinda nti oba cyaliyo olinda yesu omuisrairi akomewo oliawo ekiyinza obutakola kubanga croan yamala dde okwogera nti buli omu muntu ali ku nsi afa kubanga alina omubiri guno ogwokunsi o oba nafunayo essimu endala nga wetufundikira puroguram yaffese waekumusalamu atulamanya newe osinzidde slayimansekakutangazeko ku esaakunyonyore kuki elinnya lyaki nga simulidde bulungi sebo erinya lyani hakimuok oky okay, okay. teyanziza waleku musalam wa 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 mbayo Hello. helo alikusimu wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatu so, uh, sewa okay, e e Musa. <laughs> Hmm. <laughs> hmm. <laughs> hmm. hajimayanja sewa dcko ok mayambala Hmm. <laughs> hmm. <laughs> kibuzo kyo tukiwulidde sew weyanziza ysib obudde bukaseera bubeera butuvuga naye bine ebibuuzo nkakasa ojja kuba obikutteko ono nsuubira tutandike noono kenyiniagi mayambala musa omuwuridde bulungi ayina omukyala we agezezaako nga bwe asobola okumusabira oba oliawo nadmonitions ezenjawulo okulaba nga abeera active mukusaara kale mubintu byeddiini naye omukyala alemye olowooza omuwamagezi kiseeka hajji waffe oyo nagob nabiina muhammad salaai kyatugamba nti oba ogenda kuwasa infact goolo yafe wasa tutunulire ebintu bina bulungi maali yomukyalafamir gavamu then netuyuka tutunulire edini nagambayonda edini ogenda kubera umakaagauugaagamyala agane nabwkyokumsaba musabire naye nokumusomesa nakyokikulu nti omutwala ku muzikiti oba waliwo abakyala abamanyi asobole okumusomesa kuba nomale abakazi kibakizibu obasomesa gwebaokusomesa omukyalaoyalutal so waliwo abakyala ababaere abeddini aa okubeera bamikwano ngaoyita mubakyala awo babare nga bamukubiriza nga bamukwatako era ayina okubeera ngaomukyalo oyo omumanyizi omuzikit bulngo omumanyze omuzikit arnnkakasi hajumayambala ekyo ekitegedde bulungi nti ekisooka gwe kenyini bithw ngawegambye nti kuba tamusomesa ye byatakola nawe kenyini oyina okubeeranga kyokola akirabirako nga nawe ediini yo ojagala then naye kenyini nomukubiriza mukumukubiriza ate bera nga omukubiriza okwetanira ebintu byedini funa abacyala bacyala banne abamanyi kudini babere nga bamwyisamu naafrid ngolo nga mugenze kusaala nebafiisayo obudde edakikanga asatu naliokakomawo ewaka ziba gimukolera bulungi nyow sahaji naabalala mwenna abali mutuluba eryo temugoba bacyala obakwawukana nabantu bammwe js olwokuba nti alemye okukwatagana nawe munsonga eyo aa sgugwo gwakusigala nga omulemerako ompolampola nga bwosaba ojja kuba nga obaoria allah aletawo encyukacyuka noono omulala abadde suleiman naye ali kunsonga za isa kufa naye ngawetugambye nti eyo ensonga tugenda jiza wano naye muufuutifuuti seeka yakgambye nti isa okusinziira ku kur ana eyekitiibwa yafa okitegeera bulungi so kiri gyori gweokukikyusa oba okukitwalanga bwoyagala naye nga bwato yafa so nkakasa nt tujja kufuna obudde tuje tutematema etopik eyo bulungi nyo oba oliawo omuntu asobole okutegera kubanga bibuzabuza bangiabmnbatwabkafiat basramlkusausa ebintu bmaan zenjaulo na tebazitegera wabula kunsonga ya hakimu ono obanaye abadde ajirifaalinga wali ngaalinga agamba nti waba isa yafate allah e hakimu naaaa lm ade a mabe aina eriya nha ngayagala kumanyahamhaa omugezi naye al hakimu teatuva tulifaaringa ku allahanyanyini tendo coaola terimuntuainakwetumaia haim olina okwetuma abdul hakim omudu wa allah eribeera direct nti hakim oin tekako kano abdul akitegedde bulungi nnyo nti hakimu kitegeeza omugezi ennyo ate nga allah yasinga abagezi bonna kubanga inanyinitenderyo songatufundikira purogramu yaffe tubadde ku nabi salallahualaihi wasalama tubadde ku byengera bya durudu sharif era nga muddakiikeemu nsaba oyongeremuko ebyengeri ebyo omuntu byayinza ofuna ngaasomye duudu sharif namu duudu sharif ngaye twogedde kituyamba okubeera nga eswala zaffe okusaba kwaffe kukkirizibwa era nga we mpeera omurabi waffe omulungi amagezi agamba nti nze nsabye bansabidde biganye gwekenyini nyini gwainaokwesabira ate naye kirala basinga

tegeza kikulunoklo so nabweekikyo omuntu asabire nnyo nabiina muhammad sallwsalama ku lunaku lwenkomerero ajja kubeera nga yenjonajakuba nga amuolereza nkakasa bukakasa nti omulabi waffe yonna wooli ekyo okitegedde bulungi nnyo nti mukusabira nabi sallahualaihi wasalama ate naawe obeera ofunamu mwattu munsonga zokusaba tekikoma ku nabbi yekka ne bannaffe bangi abali mubizibu ebyenjawulo ebizibu ebitebereka nga betaaga esaala zaffe gweobadde okimanyi nti nawe okubeerawo kwo aw onaku olwalero wootudde oluusi saala z'abazadde bo oba saala z'abantu abalala kakati ekyo kyenyini obusiraamu kyebulagira nti toyina kwefaako wekka oyina kufa nabo abalalakinzjukiza nehadii yomubaka magamba nti yagaliza mno ekyo wekenyini kyeweyagaliza aaabakasa nti teri yeyagaliza bkamu bigwbtafami obanga weyagaliza ebirunaza nmn ebirungi obaoliawo ofn nwe ebiruni kubanga mukwagaliza abalala ate nannawe katonda agenda kuwa ebirungi gwe nawe byewetaaga olunaku olwalero nkakasa bukakasa nti we tutyo wetutambudde tubadde kunabi salaalahwasaama nokumusabira sako nokusabira abantu bonna okutwaliza wamu oba oli awo naffe tulyoke tubeere abagwalwa eri mukama katonda nsigadde nze nodin saba nsuubira inshaallah alah wana aba ayagadde tujja kusisinkana